mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Wakati nga tukyagendera ddala maaso n'okubeera nga tugoberera emboozi ez'okufa kwa minisita omubeezi ow'ekikula ky'abantu wano mu ggwanga erya Uganda. Omugenzi kati omwami Charles Okero Engora ononono yattibwa lwali lunaku lwakubiri era ng'omukuumi bwe amanyikiddwa nga Wilson Sabiti yagenda maaso n'okubeera nga amukuba amasasi. Kati omukyala yagenda maaso n'okubeera nga akweka muka minisita ono yabaddeko byagenda maaso n'okubeera nga ayogera. Ononono yagambye enjegu eno we yagwirawo muka minisita yali yaakatuuka awo ku dduuka lye erya mobile money ng'ayagala airtime. Omukyala ono yagenze maaso n'okubeera ng'anyumya bino eno ye Rehema Nakiwala. Agamba nti muka minisita olwatuuka yali akyamuteerako airtime ne bagenda maaso n'okubeera nga bawulira amasasi. Ono bagenda ddala maaso n'okuba nga bamugamba munnange yingira munda kirabika waliwo obuzibu. Ono yasooka kuwalira n'agamba sijja kuyingira ne n'okulaba ki ekituuseewo. Kati omukuumi ono Wilson Sabiti mu kukkirira wansi yajja aleekaana ng'agamba minisita mumaze n'ebigambo ebirala. Kati waneeno ng'akkirira mukyala minisita yasobola okubeera ng'afunamu okutya era bw'atyo n'adduka mu kayumba kanene aka mobile money ne bagenda maaso n'okubeera nga bamukukuma. Kati omugenzi Sabiti ono omukuumi we yatuukaawo mu zooni ya Katumba n'afuna saluuni mwe yeesogga kwekwekuba ebyasi. Muka minisita yafuna okutya okweraliikirira munnange ng'amasasi agawulira gavuga okuvya ddala eri mu maka ge. Yagenda maaso n'okubeera nga afuna essimu y'omukuumi w'ewaka oba ausigal omu kubamuyambako ku mirimu gy'ewaka amanyikiddwa nga Dokas n'amukubira n'amubuuza ki ekiri eyo. Munnange Dokas yagenda maaso n'okubeera nga amugamba ffe twekwese tuwulidde amasasi ne twekweka era tetumanyi kigenda mu maaso. Kati omukyala ono yagenda maaso n'okuba nga agamba Rehema Nakiwala munnange mpa omu ku bawalabo bagenda maaso n'okubeera nga bamperekerako nduuke ewaka ate nabe ki ekituuseewo. Omukyala gwe twogerako muka minisita namwandu kati amanyikiddwa nga Joyce Aikoru Okero baatambula munne mu kugulawo geeti amaaso yagakuba ku bbaawe ng'ali mu kitaba ky'omusaayi era nga yafudde dda. Agenda okwetegereza nga n'omuyambi we Lieutenant Ronald Otim nga naye ali wali eri alaajana era ng'alaga yeetaaga buyambi. Yakwata amasimu ge yali ayina mu ngalo n'agakwasa ono omuwala gwe yali azze naye era n'azirika. Bayanga okubanga bamuddusaawo mu ddwaliro okusobola okulaba ng'afuna obujjanjabi kuba munnange omuntu waazirika asobola n'okuyitirayo. Kya mukisa mulungi basobola okubanga bamuwa obujjanjabi paka bwegenda mu maaso n'okubeera nga adde engulu. Kale omukyala Rehema Nakiwala bw'atyo asobodde okubeera ng'anyumya emboozi ekwatagana ku ngeri muka minisita gye yawonamu naye okuttibwa. Osanga singa naye yali waka enjege eno nga gye yamusanga naye osanga amasasi gali badde gamutwalira mu kuba yandiyagadde okutaasa bbaawe naye ne bamutwalirawo. Kale katulinde tulabe ate ki ekigenda maaso na biki ebinaava mu kunoonyereza ku ebyo ebisingawo tujja bbeera nga tubibaweereza wano ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle.